eno gye bayita enfudu mu luzungu oba bagiyita tortoise. Eno mu luzungu bagiyita tortoise. Kiyinza oyitibwa ekisolo, so abamu bayitiraba ng'ekiwuka naye kino kiba kisolo, bakiyita tortoise. Enfudu kiyina amagulu nga w'ogalaba, kiyina amagulu ana, four legs, era nga kiyina omutwe gumu gwe guno wano, nawe mugulaba gwe guno mu maaso wano. Kasookikoonako nga kibiyingiza munda, nga bwe mugenda olaba nga kiggyayo omutwe wano wano, gwegwo omutwe kiguyingiza munda mu shero yaakyo. Eno ngumu nnyo, kikyo kiyina magulu ana era zirimu ebika. Waliwo ey'okulukalu n'ez'omu mazzi, kati eno y'ey'okulukalu. Eri ebintu ebimu nga fene, ebiyembe w'ebityo w'ebityo, ng'ekisanzaawo bwetyo. Naye nga kishero kyakyo kye kino kigumu nnyo mwe yeekweka for protection. Era kiyina amagulu ana, kiyina amaaso, kiyina amaaso awo mu mukingira omwo, mukingira omwo nga w'olabamu omwo mukingira, kizingako obugulu bwakyo gwegwa omutwe era okiranga kivaayo, kiba bwe kityo nga kivaayo. Bwe kiba kyekweka amagulu ge kiteekawo ku mutwe nga kyekwese muli munda, kiyina ennyindo era obutuli bw'olabako ne geegana amaaso g'olaba ago nga w'okiraba. So tekyagala kasana, kyagala nnyo awali ebisiikirize mu nsiko we batyo, era nga bw'okiraba kitambula okuva kati eno kulwako eri ku mugongo, oba kyatemebwa oba kyakolebwa kitya, naye nga yo gye bayita tortoise, enfudu nga w'ogiraba. Etambula teyanguwa naye nga etuuka gy'esobola oba gy'eyagala okulaga nga bw'ogiraba. Eraba era ne w'ogidda maaso bw'oti estopinze netatambula, era ogiraba ekyusiza direction okulaga eba endaba gy'enzira, era ne wennadda eno bwenti ndowooza ogiraba w'enviira. Enfudu kineeyo kiseero kyakyo kino mweyingira okufuna obukuumi, era kasi ogikubako bw'oti oba n'ogivuunukula bw'oti n'ogitawaanya. So eno wansi, wansi waayo ndowooza ogiraba yakula bw'etyo, bw'etyo bweyingira wa munda mu kiseero kyayo. Kati eno ye mabega eno ndowooza era olaba. Kino just kintu kiri kungulu nga w'olaba ekkovu we liba, sineyiro mu luzungu yekkovu, kati eno tortoise yeba nfudu. Kiyina obwala buno bwe kikozesa okulinnya oba obutaseerera, kikozesa bwala kwegana nekisima nekitambula, okitegeera bwe kityo bwe kiba. Kati ekyo ziwangaala, kitegeeza zimala emyaka mingi okufa, zirwawo okufa era nga tezifa mangu. Ngumu kino ekintu kyolanewo okikubako nga wasanze enkulu, kati eno nto ya myezi nga giiyo, ekyali nto tennaweza na mwaka, naye nga waliyo ennene, nga nnene ddala, nga enfudu nnene. Kati eno nnene, eno ntono naye zitowanga nga ku half mukwota, kuba ezitowa mukko. Eno gyolaba eno, eno gyolaba ezitowa mukko eno enfudu, erimu nga kwota half, eweramu half, ekyali nto gye bayita tortoise. Era nga erina amagulu ana, amaaso abiri, ennyindo bbiri, era obutuli bwazo osobola obulaba
so buvayo ne kumutwao ngesola yo mutu ebuvako ira kwange tulaba ebate sobola akola ki kugira nyonjo oba ebera ba direction joli mune ekyuka mujira ba ekyuka buchusi yeyo Ndoza mujiraba.